Nze ndi wa bbeeyi nnene ewange. Nina n'ebbeetu eryekaliriza okulaba nkonkona. Kino kibeere kyakuyiga gy'oli, kyamagezi okuteekabwawo okusooluba. Nazimbye namukyala eyo. Nze omanyi olunabe lw'ekibuga lwanyiwa. Be basiba butooyi nga gy'obeera nti ebiterekwayo bibbibwa olumu. Ah, mukama bakumi. Tumugoba nsonga abanyabo ne bassebo. Tubaniriza nate mwebale nnyo mwebalire ddala okutambulanga naffe buli lwe tujja ne mutwaniriza era ne twogeranga ebigambo ne mubiwuliriza bye tusanga mu makubo eyo bannange ne mwongera okuwogerezeganya naffe mu kuwabula ne mu kusiima mwebale nnyo mwebalire ddala abali mu Uganda n'abali emitala w'amayanja twebaza mwebale nnyo mwebalire ddala tukyali bukunja mu Kyaggwe. Omusajja yagamba nti anti mugamba nti tukunja balamu. Eyo ye waawo gye mwali azizza. Naye ku kibuga eno gye mulerembukira. Kale mwayolesa obunnanfuusi. Ennyimba zimanyi. Kale tulina Angel Ssekandi mpanfe omugenzi Prince Job Paul Kafeero, the Golden Boy of Africa. Ebitiibwa byonna njagala ne mbimalayo ne mbyogera kubanga abaana ba luno erinnya bamanyi bumanya nti nno Paul Kafeero ne batamanya nti ku luyimba lwa Walumbe Zaya we baamuwera engule eyo The Golden Boy of Africa. Taata ogamba otya? Muzzukulu wa mukaleka mbugumbusiru. Sanyuse okusisinkana nange. Nsanyuse nnyo. Amin. Era mpulira nga kya ttendo okuwayaamu naawe olwaleero ebigambo eby'amagezi. Kubanga oli omu ku basajja abagezi. Obugezi bw'omuntu tubulabira mu bigambo byafulumya n'engeri gy'abisengekamu. Kati Angel Ssekandi we muyita omusajja omugezi, nze mba mutuufu n'abantu bange. Bukunja agamba ki? Bukunja mulungi. Bukunja mulungi. Mwebale okubeerayo. Namwe mwebale tunoonyaako. Angel Ssekandi Paul Kafeero. Kando wako nikagasu wakalaba nengalo ngabuli wa mje nkanye ya jinayo. Nkalaba. Olu lweru gendo. Olu walero. Olu ntuziza wano. Yes sir. Mfamfeo. Omusisinkana di. Mkusoke la dala. Mfamfeo angono. Musinkana myaka gya kyenda owatyo ngekyamungattako kitone kuba ndowooza Kafeero ne oba yakola emirimu mingi tumumala yakugwa mututumule talanta egisigadde tugitayitamu yite kugattako bugasi tugatagatamu bugasi gasi era tuyinza n'otagikuwa nako olw'ekitiibwa kyaliko kubangawo woyoga ku muntu omututumufu eryo byobuuka ku lw'obulungi bwekyo kyali so nenga Ssekandi okuyimba nakwagala lwamaami Paul Kafeero nenoonya ku basomesa abaamunkwatako nange neba nti babaako kye bampagala naye nga mu kyo n'ekitone kyalimu era mwekiri muggwe munze kubanga si buli agala ekintu nti yakifuna osookuwalirira okuyimba naye nga temuli kitone n'omenya abakuwuliriza oba n'abakulaba ate naawe ne weemenya so mukyo nsooka okubaza Katonda nti yankwataganya ne munywanyi wange ono muganda wange ne lutambula olugendo lw'obulamu we waawo Mukama yamujjulula neera kugera kwe lwa nsonga nti omuntu bw'osaba Katonda ekintu talinga mwana wa muntu. Tukaabira okufa kwa Paul Kafeero olw'okufiira ku myaka emimpi naye sooka weebuuze nti bakulu banna abaali ab'amaanyi nga bakyaliwo ensi ekyabataddeko amaaso Katonda asigaza ekyama kye nti Kafeero namutwala Ssekandi nga w'amaanyi
akolera mukwagala kwe akolera mukwagala kwe ekibukiro yeah. Wozake kiwanvu olaba ansa yacho nti olwalero Kafeero abadde w'amaanyi n'abayimbi abamu nga b'amaanyi bo bakyali balamu naye ensi batwala etya nti ate gye bakomye okuba abalamu abamu n'amaanyi gakendedde kati ekyo n'okyekera eyamutuwa ya era neebaza omwami eyamuwa erinnya lya Paul Kafeero ekyo mulayinza okibuusa amaaso mubamu amannya agaliko omukisa osanga kubinkimimu amannya mangi osanga bamuddimu ise kabugo olukwago n'ataba w'amaanyi ekyo nekyokyoko kirowoozaako ng'omuntu anoonyereza ku kintu omusinkanawa kati nja kufunamuku oba nakkaluubiriza lwa nsonga nti enjo Ssekandi ana yateekateeka okuwandiika ku Paul Kafeero kitegeeza senga ebimu mbijjulira omuntu essaawa zino otumogolerakoko ne tutayingira nnyo obuziba olw'ekyo ky'oteekateeka ky'oba omanyi namusanga ni myaka emito nga nkyayambala yampale nnyimpi gwe ky'oba otwala kuba kati guno tuno tuli mu kyenda tuli mu myaka 2 mwena obudda kama gamu gye kyenda n'okisetula olaba Ssekandi omuto nono bwe yafiiranga naye kati awo tekyagala tekyawukana nnyo kyensinga okumanya nti yanjagala nnyo nange mwagala kubanga mu kuyimba kwaffe kizibu okusanga omuyimbi ng'oyimba nga ye n'akwagala era bwe yeefaananyiza kwagala gaba mabikansaamu naye omuyimbi ng'oyimba nga ye n'agamba nti nkwagala si kyangu mu bayimbi Paul Kafeero mu kuwandiika ennyimba ze mwabeeranga mwenna oba ezimu ku ezo mwabanga mwenna newankubadde mulimu ebintu ebinyiiza abantu okuwulira naye nga ge mazima kuba Ssekandi waba yeenyumya nti yawandiikiranga ezimu ku nnyimba za Kafeero kisa okunyiiza omuntu awulira naye tte obudde obuuze ogende obuuze Kenny Lubwama omwami yalinga akola mu kasuubi ka studios nti mumakwata ezimu ku nnyimba za Kafeero walako Ssekandi nga anakya kyagattako oba kyawabulamu kubanga omuntu asoyinza okwenyumya nga talina bujulizi kubanga ekintu ekyo manyi lwaki kisumbuwa abantu abayimbi be Uganda bwe baba bakajja batandika okumanya nti omuntu awandiikirwa ennyimba kuba bagamba gundi oba abuukira ekintu kitegeera gw'oyogerako w'amaanyi ate yamala okufa kitegeeza omwogeddeko n'okufa yafa kuba ejagamba lwaki amwogeddeko nga ki nga yafa nga yamala kuvaawo kali osobola okubuuza kubamu ku baatukwatanga ennyimba mu studio kuba nze n'okusooka okuba nti okugula essimu twali tugakola oluyimba lwa Kampala mu kkooti Paul Kafeero atumwa mande ensimbi kuwa haji wawo haji aluna wekyotya mwami mu luyimba mu vidiyo walumbeza ya mwalinga goya bati akawunga wawo akaana bwamutuma ate ne mmanda ate naye antuma agamba genda okime sente za mukama waffe mu nnyendo kali bwenze ye tayalaga kuvoyisinga Kampala mu kkooti nagamba ii Ssekandi wedda nkulinza omayisinza kukola luyimba luno gwe waluwandika nga toliwo kati nakunonyeza ku ssaali namugamba watumye mmande ate nange n'antuma nagamba okusende ozirese nti kwatako emitwalo 10 genda ogule essimu kati olaba nti twalina enkolagana mumbe yali amanyi vuva lya Ssekandi bwe mba nkunoonya neme kunoonyeza ku ssaati waakiri nkukubira akasimu ya olaba nti yali amanyi Ssekandi kyali Ssekandi kyali ekirala abantu tukiyige bw'oba ne kampani buli muntu aba n'omugaso mu kiti kye kino kigenda eri abakozi osanga omukozi nga ajeega
akubira mukama wabwe engatto naye oligo akubira mukama wabwe engatto yamulabisa obulungi maaso g'abalabi kadi kugenda oba ng'oliddira mu byamataka teka kujeregeolya mulongoseza engatto omuseeko olukunya kati kankugeze mwami bogere olyomulaba yalinga kuŋŋanya ensimbi ku mulyango kaasya mu mulimu gw'ebiddungu yabategeera ekibiina kati golokuba tomala ku stagi ng'ayimba leka kumuvuluga nti gwimba naye nga toli yasolooza kubanga yamanya nti tufunye miliyoni bbiri miliyoni yayomba n'abakamivu wali amanya nti ono wadde twatime 14 naye oli ali 13 kanzi kwata enkya sijja kuweebwa omwana atuve mu looji tomuyisaamu maaso naye ekizibu ekiri ku bakozi era obalaba ne mu gavumenti siri nnyo munabyabufuzi naye ng'obiraba gw'otera ekikokola alina mugaso ki eri eggwanga kugamba abantu babaagala kuzuukusa nti buli muntu alina omugaso so mukama wange mwebaza nebaza katonda olw'obulamu bwe yamuwa nti yabukozesa nga bwa mugaso ebintu byakola emyaka egyo emito gye yafiiramu bye bikutambuzizza ggwe muganda wange nojja wane masaba kuba nsuubira nti okuba okyamidde okuba ali ku kkoolaasi bw'omaga amaga ebijja ebiri awo mwami boogere ebyola n'amakumi abiri gy'oyitako naye bwoba osuga sigambye nti gy'ova ewammwe naye okubawo okyamiddeonkyamidde okuva ku kkoolaasi oyise ku bijja bingi bw'onoonyereza eky'omusajja ono kiregeza alimu ki wabaawo ensonga so abantu ensi tweme giyita mu buyisinga oba magangala amagangala gembaki manya ebigambo ebyoluganda bikalubu amagangala gembaki kiri awo kisolo naye embawo gikimanyiiza okuyigga amagangala obanga gyonoonya teyina kugoba bisolo birala bitegeerekeesebo omuntu bw'agamba nti nnyonnyola Kafeero omunnyonnyola otya omuntu aŋŋanya nnyonnyola Kafeero nti Kafeero Kafeero kika kya muntu ki Kafeero kyeyali Kafeero munnyonnyola ng'omusajja omukakkamu omukkiriza omusonyiyi ayagala ennyo eyali ayagala ennyo omulimu gwe ng'era nguwa obudde omuyonjo eyali awoomerwa ku kabisa ogutali musango kuba gwe gwawasa n'ennyabo akaseera ng'otambula ne Kafeero yanyiiganga ddi andi mutuufu Kafeero wana bwakolanga kino Kafeero wazanyiranga ku mulimu nga kimu kyankalanya wabula ate nze nga nze omukyala ninnamuzuulamu nti yali mwangu wakubaako kyojjako ng'atamidde okitega kyeŋŋamba nga wamala okubaako katadde kayiyeeyo osa omugamba ensonga yo naaba nti agipiikinga mangu kitegeeza nti wabanga tanywedde kyenamuvumbulamuko ng'abamuuka omuzibuzibu naye nga teyali muntu muzibu nnyo buli muntu asobola okuba n'obunafu bwe mu butonde naye nga nti tuba twogera ku muntu olw'ebirungi byeyakola mu nsi woobye tutayinza kukola ki ebirungi ebingi byeyakola tebiyinza kubikkibwa buno obutini obuyitamu kubanga teri muntu atambula mu lugendo nga tebuyiseeyokyesinza kikola ki teri atambula mu lugendo ate munsi ya Ssekandi nja kwogera ekintu ekitategeereka ku mukama wange nnyimba mmeka ze wawandiikira Kafeero nnyimba ziweraawerako mulimu Kampala mu kkooti mulimu mobia mulimu gomanda biransuseeko bukyambiwo nnyo byennyimba obwongo nange bwange mulimu essaawa y'okuzaawa mulimu mu nnyimba ze wawandiika wawandiika essaawa y'okuzaawa mulimu n'ezimu nga dakyama mu ngeri yaffe kubanga abayimbi bano bakama baffe olaba asobola okubaako oluyimba lwakufunako n'onyiga ng'omuntu naye okuba nti oba tolina kyamukolera omuntu ono mukikkaanyaako ng'abasajja bakulu mukireka tontabaala siri kutabaala byamu bya mu ttale
Nsonga za kasaka nziberamu. Eh mumini mutatsibulamu. Eh. Nsonga za kasaka. Ssekandi Kafeero. Kirekecho. Kirekecho obachi cho bachi. Kigweredde wano. Olugelo lwa Kampala mu koti. Taliko esawa yokuzawa. Oluluko otuddewa. Era walujja kuki. Kubanga jenali kubuza nti naye Kafeero bye tusoge kunyo Kafeero bye yafunanga mbulamu. Challenges ezamutuukanga ko nessanyu. Yaziteekanga nnyo mu bubaka obulikoodinge ennyimba. Kale esawa yokuzawa kinzijukirako. Ndimbulu nduwandiikidde. Teolumbelu tulanga we mage watayi. Enama suwa wamboge. Bajitanga sane holo. Enama suwa utako langa wagulu eri. Yari sane holo. Bajitanga wa sane holo. Saidia. O sane holo. Enama suwa utako langa wagulu wahu. Kubanzi jukira. Laini ya singo kunzi jamu neziga. Tale ya zaira chitangi jendi genda. Olumbelu. Kubanzi chitangi ya fa. Kati. Na ye era okudda ke mabega waitimu ku kintu Kafeero kya ngamba yanga Ssekandi ennyimba ezessanyu newankubadde ensi ezaagala naye ennyimba ez'ennaku tuzeesibengako nnyo lwa nsonga ku nsi omuntu essanyu alifunako mu kalembeeza bulembereza ne bw'osanga olinga mufunyi olaba w'omusanga akutte ku ttama nga yeebunise bw'ati aba alowooza ku bizibu bya nsi ekyo n'enkimuyigako. Ekyana ngamba tuba tuwandiika ennyimba zino tulina okuwandiika ennyimba buno obuuka owepanka nti buwandiika ennyimba tukulage nti omulimu guno tugendako enkizo tulage nti fe baakabejja ekyo kiŋŋamba nakyo kyoba nti oyonyena owuyiza ennyimba zaffe nontuka okubuuza ekyo kigambo kitegeeza makulu ki ekoodi eyo nti omuntu owandiika babaawule ku bavubu ku basajja n'abavubuka baawula abalenzi ku basajja essaawa y'okuzaawa nakati we ndwogerako nenzijukiramu layini zemmanyi teri aluwulira oluyimba olwo ng'atudde n'ateefumiitiriza lwamaanyi nnyo teruwulirwa mulwadde teruwulirwa gwe bagenda kubikira naye ayinza okutuka essaawa y'okuzaawa kubanga lukwata akaseera ako ddala nga batenfudde omuntu byonna awo by'oyita mu famire biki ebiri awo n'obizingira mu ddakiika ezo 13 ku 12 ku 15 pa nga ssaawa yakuzaawa ssaawa y'okuzaawa olina afumiitiriza akaseera ako amagezi mu buyiiya wawandikira Kafeero ng'osinziira kuti ng'osinziira ku byo ku nnyimba ze yali ayimba sitayiro oba kiri kye yakugamba nti kati tuwandiike abantu enseke ezo ze baba nazo baba nazo akaseera katono n'essanyu naye ebisigadde ebannaku oba awandiika ogamba kati tuwandiike twawula omulenzi ku musajja kakati ebimu mu kuwandiika ennyimba amazima gali nti osooka n'oba n'ekitone bw'omala okuba n'ekitone n'ofuna okubikkulirwa ekiddako osobola okuwandiika okusinza ku mbeera eba eriwo gy'olabye oba osobola okuteekawo embeera kankugereze waba ekintu ekyasinganga okunnuma mukama wange oyo baganda be bajjanga mu kibiina baganda aba famire nolaba azenga ali ku mulyango ayambadde bulungi enkya nebamusiiga enziro kitata teyakozebwa ati nava ku mulyango nolaba nga yeetikka omuzira ono ekyonnuma nno neyamba ye kyannuma nno era yajja asolowooza ku mulyango bamukubye ebikokola atandise okufuuka yeetikka omuzinda kati neŋŋamba omusajja nga mutega oluyimba omutwazi nemutega oluyimba oba naalabuka akirabe naye bambi yafa taluyimbi nemuwandika oluyimba nelutuuma oluganda kya bbeyi lwasigala mukitabo nga njaga kumuzuukusa kumulaga nti wano wadde tuli mikwano ffe naye oluganda kya bbeyi kubanga kyannumanga nnyo okubanga saa muganda w'omukulembeze wamuga yaliso omuzindaalo kyankwatako nnyo kyazze najja
N'omusanga ngera naye bamukubye ebikokola. Kati nkulaga nti olumu tuwandiika ennyimba okusinziira ku by'oba olabye. Oba okitegeera? Oluusi ky'oyinza okugamba nti kanteekewo embeera bw'eti. Ensi njiguza ekyo. Ng'otambula ne Kafeero olunaku kiri mwafuna olwasinga okubasoomooza nga mutambula mu bidonga eyo. Olunaku olwasinga okutusoomooza. Loga nti dolu n'ombutuufu. Olunaku lwe nafuna ekisoomoozo nga ntambula ne mukama wange olunaku lwali lwebukuya. Yalina teepu ndipo naziggala. Siko kuli bladina. Kati twakola ekasanda nayimba ndipo naziggala ne bladina. Kati abawagizi baffe bannanga omuze ogutulondoola ku shows nga ngoli ayinza okulaba show nga ssatu mu region omwo mutunumamba muli tutuuka ebukuya agaana okuyimba buladdina akuba dipo naziggala abawagizi bagamba otubbye ekasanda wayimbye buladdina ne dipo naziggala wano oganye okumuyimba n'abuuza bwe nkuba oluggwanga munkolaki. Twalina nga omwami bamuyita Mukasa. Mukasa oyo yamuyimbako oluyimba. Mukasa gwe wali omanyi obupanga. Yali mwangu nnyo mu mbeera eyo ate keyboard egyo aba eridinga nnyo. Olunyiga esooka yakuba mangu olw'eggwanga kuba mukama we ayogedde ekyo. Baatukubira emigga ebukuya. Olutalo oluva ku babadde mu kikaali ne luyingira ku balabi. Ne luyingira ku kyalo. Ne luyingira ku b'oku kyalo. Mukama asaasire kuba mutalo unakolamu ensobi emu omusajja yali avuga Paul Kafeero bamwitanga musomesa mbazira mutani wange yafa bw'oba oyingira miti oba wabigalo abeera nakuba musomesa ekibajjo ky'olukumu mu ggongo era yafanga gamba bannange bankubira omugga ebukuya naye nga simanga nti nakuba kuba kaali kavuyo akavuya awo omuyeetaana wegamba musomesa yafa tamanyi yamukuba era mukama asaasire kuba nakuba musomesa ekibajjo ky'oluku otalo lwanyi ng'osanga omuntu ali mu dduuka ali kubye n'omukuba kati kaali kavuyo kuba bakuba emmoloka twalina kosita ne bagiwa endabirwamu poliisi yeebukuya neetuvaako tutaasa poliisi yatuyamba yabaka ssanda olwo lulwo olutalo sibeerabira olweluweero ddo lwali lutya. Teweeruweero yanzigalira emmanju nti gwe ssebo kuba endongo zange omala ziteeka wali. Olutalo tuyafa dda mukama yamujjula mukama amusaasire n'omusaasira. By then twalina omwamizi wa Mbaza ne mukulu Segawa. Omukyala ng'agala ssente ze. Ez'ekikaali. Oba Segawa yasinga na kazindalo kudduka n'afuna ssente z'asasula ekikaali nsuubira sitoole bw'eri awo. Omulimu gulimu nnyo eby'okusoomooza netugenda keeye era olulala bayitayo bangalama kiri oyita embalana oyita Kaberebere Road n'oyambuka mu nsozi eyo omukyala yaganjaga ssente zange iye yaleeta buliisi nno baana ne batuwa ku kiveera omukyala n'abaana be ngati okusoma nze mumpeerewo ssente naye emirimu gyonna gibaamu eby'okusoomooza ate bw'oyingira mu mulimu newosangamu ebigusoomooza engeri gy'oba ogwagala obiwewula obikkiriza twala ekizambu y'omuntu agenda ku nnimiro okulima mu nnimiro eyo ettale libeera nti eva nnyumba ya misota ate gwe oyagalayo omuwogo naawe n'omusulo gwennyini kyekintu ky'olaba nti ogulumba bulumbi ku makyanga okyalimu n'akatintima naye okuba nti oba n'okulabikirwa nti wano nteeka okufunawo emmere byonna obibuusa amaaso oba osanze musota oba kiki mwafulumako mwembye emitala w'amayanja era ekintu ekyo yakiŋŋambako lwawo kivulo kimu kyali kya kigunda nanga Ssekandi ona passipooti nemugaa nedda ŋŋamba funa passipooti tugafuna passipooti nkutwaleko emitala w'amayanja olabe lwa nsonga Ssekandi abantu be mbadde nkolagana bonna banjiye nabe nagenda nabe bulaaya n'enteekateeka y'okuwiza mu kibiina kyange bagikola tuli Bulaaya naye Ssekandi bw'oli nvaamu ngenda kukulimira yakyogeranga n'okutemeeza atemeeza bw'ati ngenda kukulimira kati neneebuuza mu bwongo bwange omuntu gwe siina akolubwe agenda kunkulimira atyo
Naye bwe ngenze nkula, ninkiraba nti omuntu asobola okufuuka kitaawo mu nsi mu mulimu. Era teweemulira ku muntu akuyimirizaawo mu nsi muno. Katonda asobola omuteekawo nga mujja tambula babiri, nga bw'omukolako ensobi, okunyigako Mukama akusako obusungu. Akutewako omukono. Naga nti owumukidde muno, kino kikubeereko. Era abantu mbagamba, oba ne mukwano gwo, abantu tufa mibiri. Tomuwamukira, yimirirawo mu mbeera yonna. Oyinza okuba toli mufunyi nnyo kuba abantu abasinga alowooza nti olina kuba na ssente. Ssente, bwebaga nga sirina ssente. Anudde, ne idea yuko giwe abaana be. Eteeka kye ngamba. Kubanga obugwa obukuli ku ngatto obwo bumanyi ebifa ku kigere. Okusinga essaati. Okusinga ate essaati. Kati abaana mweyambisenga abantu abatambulanga ne bakitammwe oba ne bakadde bammwe. Omuntu yabako by'amanyi. Kuba kati mwe muli baana muli ku masomero. Ono driver wa taatawo bwe batambula yamanya wanfiteo bwe tuti ABCD. Yamanya saa bwe ziti muzeeyi yabadde afa enjala. Saa bwe ziti omuto gwamulumye ne tugula ka panado wali. Wano we twewola amabanja ABCD. Ebidongo ebyo bina mu biraba w'ebintu ebimu oba mwembogere tabikoonyeeko. Omuntu akuyimirizaawo ekibiina natukana kuleeba egamba nti kangende gundi genda mu kyalo otunda eggaali yange. Tuyimirizeewo ekibiina. Omuntu n'agamba nti nze Paul Kafeero naye sirina ssente. Wabula ensi enkutte. N'agenda ew'omuntu omumugundivu yafaana okufa. N'atuuka mu maaso ge n'amufukaamya n'amugamba mwana mmaze wonna wonna nga gw'osobola okunnyamba mu buzibu buno. Okwewola ayimirizeewo ekibiina. Okwewola ayimirizeewo ekibiina. Naye nga gwagamba eri ava nakuteera mbwa ba masannyalaze. Mwali mugenze kwewola. N'amuwa obukadde bw'ensimbi obwo. Kati abantu abasinga bana. Mugenda okwewolanga. Ekikomera abakivaamu bava bateera mbwa. N'aganze kanyingire. Abalulunkana bwe batamanya gye byava. Omusanga abuukidde ekintu tamanyi bulumi bumu. Kyoba nti kinumanya entuyo z'omwami ng'ono. Okubanga zikulukuta zityo. Tebina makulu. Kye kyaviirako ekibiina okusasika? Ekintu ekyo kiri mu mbeera y'abaddugavu. Olulimi lutonzi. Enjoga yo gamba nti buli afa agenda n'ebibye abaddugavu kisazeemu. Bo bammetta tebaziika bantu. Kale kati gandi tebabookya. Kale tukuwadde gandi ki. Olulimi ky'oyogera Mukama kyakuba. Ky'oyatula Mukama kyakubako sitampu. Mukama wange ndowooza ekinene nnyo ng'oggyeeko bino ebyamuteekebwako. Naye twamuteera mu ntaana ndowooza obalaka keesi najjita. Ennyimba zireka ku nsi zikyayimbwa. Abayimbi twaliwo. Naye emirundi egisinga newankubadde omuntu asobola okuteekateeka omusika. Naye n'omusika namwe baanaasikira mulina okweteekateeka. Mukitegeera? Kuba omwami ono yalwala. Kitegeeza tali tumanyi nga kulaku nti era agenda kufa. Newankubadde yayinga nga walumba ezzaaya nera nemulayini ye ekolaga nti nange Paul yanagiye waliwo yalina okulaya. Kati ffe bwe yaleka tulina okuba abeeteekateeka nti ono ng'afudde ki ekiddako. Ejasanga okusoomoozebwa nti taata we yennyini nga tasobola kumanya nti abantu bali badde batambula n'omwana wange kambawe ekitiibwa omulimu gutambule. Kubanga kambabuulire okutambula n'omuntu n'omuteekateeka akuddire mu bigere oba sigaye ng'atambuza omulimu gwe si kintu kyangu. Naye ayinza okuba n'obunafu bwe ng'omuntu. Naye ne famire eteeka okumanya loolo gy'enozannya ku muntu oyo. Oba okitegeera? Kati kwali kusoomoozebwa kwa maanyi nnyo eri abayimbi abaali bayimbira mu kibiina ne famire ya Kafeero ate nga nabo tubanenya kintu kyabagwa tebabitegeera butegeeza. Kuba kati osobola okubuuza omuntu nti gwe waliwo wandise ddaami. Onaga nti siwandikanga ddaami. Naye kati omuntu alina omulimu omugugundidde enteekateeka y'omuntu newenvaawo kinaaba kitya. Lugero luwanvu nnyo kyova nti nze nalina enteekateeka ti Paul nga yaakafa nabala nti kulako nja gizimba ebimu bakafeero nga bataano. Kitegeeza nti neyo manvuddewo eba esobola okutambula. Naye kati nataataganyizibwa nange n'obulamu. Buli omanyi buli kasookimanga ekintu kyonna nga kitwala obulamu. Y'ensonga lwaki n'omukulembeze w'eggwanga asobola okugamba nti tasobodde kujja asiimye seguni yeekasaabalamu ng'obulamu awo bugenda ng'afuna gwatuma. Kaakati eby'obulamu era abanenya mukulabako byali bitya
nsoka ne ntaso obulamu ne ntunuulira ekiddako kyova nti mu ssaala zange ekivulu ono si 22 mwena mwena 22 nafukamira ku maviizi gange ku kivulu ekyaliwo enkokonjeru ne ngamba Mukama Katonda akuŋŋanyiza abantu bona bajja mu kivulu kya Paul Kafeero kwata ku baana be olujja lwe lutereere era asobola okuba ng'agenda nnyanukulu kubanga challenges ze tufuna nga tuvudde mu bulamu bw'ensi ebiddiira ng'ofudde teya birinako n'amagezi ne wogula keesi ne wewesimenta ntogyetiikamu kitegeeza nti ebyo byo Katonda yabinako obuyinza ate ekirala ebizibu ebyatuuka mu famire za ya Paul Kafeero oba ebituuka mu famire z'abantu kuba libasomo era tobufumiriranga ennyo omuntu gw'olaba nga ali awo bw'afuna sente n'azidiibuuda omuntu oyo Mukama baamutaddewo asomese mu abalala nti bw'okola sente bazikuuma bwe bati twakulawawo abantu abamu abali ku byalo bino esajjasajja ebitamivu biki biki omwami yasobola okuba nga yavaako abantu okufuna abaana abato binyiga naye omuntu abitunuulire nga essomo ndi kyagudde waagundi nkiyitamu ntya bwe kijja wano nkiyitamu ntya kati nze Ssekandi kye bayita DNA mu luggi wange saga kirabayo era njogera mu kamera ya muganda wange ono awulira nga n'omwana wa Ssekandi gw'abanja gwe ne wamusongamu ku makya bugeno okuziba nga mwagenze dda mwembi saagala DNA wa Ssekandi awulira nga alina omwana nti oyo ali wa Ssekandi naye wange oyo ne waba nfaanana nga kinusu wegaga nti kuba mmanyi muba mwasisinkana muti saagala kyebaita DNA wange dwaki tukuze mu Buganda oba mu ggwanga lirina engeri ekolamu okwalula kwalyo okulaba nti ono mwana waki wawaka basenga nga bakebera obugere lwaki abazungu betukopako enkola DNA balinemu leve egamba nti kati twala abaddugavu beganzike ku bakazi baffe abazungu tufunemu omusaayi omugimu kitegeeza nti omwana aba mwanawo okusinza ku bigendererwa bigwamu lina mu maka nina omusuubuzi omu gwamanyi omuntu tumufu mu Kampala bwe mba seerimbye mpozi ng'eddamu yalikyusiza ggulu agenda okumusikira si mwana we kati kyobuuza lwaki ye gwalonze amusikire gwalabyemu okusobola okulandinga ebintu nga si musaayi gwe na musaayi gwe kali gujondeeta DNA ewa Ssekandi gw'obugamba nti Ssekandi guni nze muzaala kimala kwata mwana wo muti mugenda n'omwana wo tonkyankalanyiza mbeera tuddeko emabega Kafeero ng'ali mu studio wano obaawo nga muwandiika oluyimba ali mu studio wali kubanga wamubanga ku kido ng'enjogera ennaku zino bweri okwekyanga kyanga kuno kweyajjanga awo era bwe yekyanga kyanganga kati mu mbeera y'okuwandiika enyimba omuntu aba free ate era okuwandiika kisiza ku bukugu bw'omuntu bw'aba alina nze tekuŋŋamisa na muntu nti musirike kuba mpandiika ndaba okuteena ebitabo simanyi era owandiika nnyimba gw'obuuza abamanyi Ssekandi saabukana na bitabo naye mba ngenze ku lulimi mane ebitabo lwa nsonga nti zino ennyimba zitukkako nga bubaka okitegeera zikabusinga bubaka kati w'ofunidde obudde nga osobola okulaba ekintu oba n'okirowoozaako ng'okisa wansi Kafeero mu studi mugundi awo muli kodinga mugenze wakasiwukira mututa obuyimba awo ne kati nyimba ezo laba osozi wanikanga tulina mu studio wabula mu studio osookolerayo ko ennongooseza kubanga ebiddongo buli bivuga ona obwongo bugaziwa kiwanvu naye ng'okusinga omuntu owandika oluyimba n'oluwaako obudde kuba zino ennyimba ezitambuza abantu kuba buli atuuka wano ewa Kafeero ayogera bibi amogako okusa ku kyaba alowoozezza kale ennyimba ezo tezaali nga zabagubagundu kyakulukola olunaku lumu lube nti luwedde ng'ennyimba z'abavubuka ba leero bo baagala kubawo ekigoma producer nassaamu ebigambo ekintu kinaamala ebbanga nze nga ndi Kafeero ono omulaba mu kyasa ky'enkumi esatu tesajja kube mwogerako kati aga amafuta agakola ennyimba ezo nga zijja tambula kuba tujja kola oli ajaga nti yalinga ku stage anyuma nnyo biki biki kati ajja tambuza n'abatambula wadde
buya uliwo muulire olwekyo kiyakola nga wandika ebigambo birungi obanga awandiika ati obudde n'alowooza ku music just introduction yokka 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 nga musoosiba ku studio nga kolakoze introduction mwakuba David Dongo naye entandikwa y'oluyimba lunaku muli n'ogoboza kiki tuliko naye ng'akola ekyo era nakajja nkizuule nti obudde bwetwamalanga wali yali anoonya kino ekyo kitambuza abantu nange naye simanyi nga ngez'omukubabuuza biki bituliko enyimba zaggwaimba twawandise luwedde va kukuwani yamaze n'okuyimba naye just introduction yokka oluyimba lutandike muli amu kisiibyeko lunaku lulamba muli omwezi libanga nobuuza biki yakuteekateekanga amaekyo kyagenda okuuya ajja kiwulira ensonga ky oluyimba lw'omwana w'omuzungu lusanga luyimbira kikuna mukaaga naye luggwako ngaolwabanga olw'ettaano era abukambagamba bino byokuyawalanagana bannange tebakuba nyimba zaffe biki biki aa gwekola omulimu omuyonjo osirike era nsinza kulwanagana n'abavubukamu tebakyala kuyiza muziki bwaffe nze sikufaako ngola bukozi bigambo byaye nga birungi nze nawone ku lunaku lw'ekibuga ndowooza nti batandise odde okutegeramu amakulu nga covid amaze nakujja gwe owandika ebintu nga birungi bujja tuuka obudde bwabyo kuba kati abavubuka jja tumunenya tana bizibu byayisemu nti omuntu bw'okula mu baana bo bennyini muvamu n'abalabe bo anaayagala ty oluyimba lwe naye bwamatuuka myaka gya mwami boogere nalabanga gwasuulamu okuba omusika we tamubuuza nagamba ensi etambula bweti ajja kunonya oluyimba lwa ssekandi abayimbi temukoowa kuwandika makulu si nsonga bawadde ebigoma bisobola okuba ebizo naye wandika ku makulu kinyuma nnyo omuntu okufa ne bayita emyezi ebi nga toyinza kusangana oluyimba lwe nga luyimba kugamba babadde baluwuza lwakuba waali alusaamu sente ku lediyo balukube naye njagaga nti muli mu midiya nti nasanze kafeero nga waayo sente ku lediyo bakuba oluyimba yakikola n'akima ekiwa obudde n'akikola n'asaba mukama katonda so omukisa ku byenkoze naye n'awaayo obudde n'akikola nga kirungi olunoonya lwa mpaka kafeero yasanyuka nga ddi ng'ataddemu oba nga tannaba kati ekintu ekyo essanyuomusajja yabeerako ddi awona omulandi kati kafeero asanyuse kati kafeero musanyufu kati nkugambye nako agambye wali ndi mutufu wamulaano gadi bwe yali ng'ataddemu nga aba mukyamufu ng'omuntu naye omuntu asoose sanyuka olw'ensonga kubekyo kyabuntu asoose sanyuka okusa ku kyaba afunye si wakuba nti olwokuba nti atamidde nti wadde kyekugambye gujja omukyokoze yalimu okunyiika ate oba okoze eki naye mu bibi teyali mwami muzibu kutambula naye ngaabeerekanaye yali muntu asonyiwa ng'omuntu kubanga lumu yagobako ku mwana bamwita Ssemakula yabagoba ne Kabanda kati aba asimbula ku Hollywood adda mu safaari abaana balinye bamugamba kiwa tugalire mu bbuutu y'emmotoka eno emabega tugende makama afe ajja twekangira ku mulimu kati batuuka emukono atumye omwe kiwa genda otwali ku mwenge kale ate abaali bekwesa Ssemakula nagamba anga Paul nange bampeeyo kabbeero naye bantumemu mujja n'okuuza ebyekwese kasite abantumye ekyokunywa olaba omuntu yakugobye ku mulimu olaba nti yali musonyi nnyo nagobako mwami alyanga kuba besi muganda wa gundi wa Mukasa ye Muwanga naye yamugobako kati baba ili ku show ku Bristol Paul ayimba Muwanga yajijja ku mulala nabagamba yimba baseka Paul agoba kumagamba ngagoyagobye Muwanga yali kujitaakona namulekera yali asonyiwa bambi kubanga toyinza kutambula na makamono notamunyiiza kitegeera naye yali muntu nga talemera nnyo ku kintu so abantu bangi ababeeranga ne Kafeero n'okusinga mu kuyimba wano nga boogambye nti bamuwanga ne baawukana abaani bakiiwa oba ne bamunyiiza naye ate gwe wabeerawo nnyo ku lusegere lwaki gwe n'adduka n'okwesiga agende ne bw'olinvaamu
ndi kukolimira kakati omuntu abakubyesigaliza ate omuntu bwetuba tutamula n'abantu buli muntu omanya lolo ye omugaso gwe gyoli kyekugaye nti kati Paul ayinza okuba nga alina kyeyandabamu nange kyenamulabamu kyatuwa buli omu okugumiikiriza ebizibu bya munne kuba nayisinga nti nali mutuukirivu nnyo mu maaso ge oba okitegeera kati ndoza mu mbeera eyo ana byali agasegase n'agamba nti ono nsobola okutambula naye bwe nti kuba kubanga ali kale ekyobuuza kyalibadde ye yakyanukula naye twogere ku nteekateeka eyayanjuddwa ey'okulaakulanya oba ey'okwongera amatiribona ku linnya lya Kafeero famire mmwe n'abaana n'emikwano abali eyo abamu nga tobalabanga nako naye nga yabeerawo nagaa ninze oluyimba lwa Kafeero kasita bagaye nti bagenda kukulaakulanya oba bagenda kuteekawo kadiirizo njabba wa ssente oba njabba wa ensawo za sementi gwenga Ssekandi naye tusyogere ku kadiirizo lya Kafeero lyalifaananye litya gwenga eyamumanya kadiirizo lya Kafeero mawulize ekibuuzo kirungi nnyo mu nkuuma y'ebyafaayo entuufu tuteeka okutambula n'ebintu omuntu byali yatambula nayo mu bulamu tulinawo wali ennyumba waggulu mweyali nga abeera ennyumba enkadde ngaoga nti gundi atandikiddwa nobulamu bwekibubuka ennyumba eyo nanze Ssekandi njagala ebe nti eddaabirizibwa tuseemu ebimu ku bintu byali nga akozesa mu bulamu bwe kijja kuba kiwa omulambuzi amaanyi okujja alabe omuntu gwe tuyayanira yavaawa kubanga kirimu n'omuntu okulaba nti osobola otandikira ku zero n'ofuuka hero biki ebyo by'osobola okulondayo kakati kibi nnyo okusabukulula ekintu wano nga nze kati kyenasazeewo Kafeero ntumugiddeko ebintu bingi nnyo ebiyinza n'okukooya oba abawuliriza n'abantu tuwagidde byo tubirina bitinza kubanga ennyumba ngaolaba nti yamenyeka naye byo tubirina ebyalimu nebiggibwamu then oluvannyuma lw'okuba nti eddaabiriziddwa nawano nga tulongoosezzaawo mu mbeera eyo ojja kujja tukulamuzenga nti wano Paul yalinga atulamu eno entebe kino kyali kitanda kye zino zengoye zeyayambalanga bikyaliwo ate twabikuma webiri eno egali gyalinga avuga mu budde bwealinga atandikira music we kitegeera badde manyi nti embeera bwe yajja ey'okusaduka buli muntu kyeyakwatanga ng'atambula swazi yatugambye nti nesefuli ya majiko wuuma kyoŋŋambye nti Paul nakimanya ŋŋanze nti ekyo kiteeka okuba gye bujja andi omuntu erinnya lya Paul Kafeero guba musingi gwa kalina si nsiisira kuba ensiisira n'omujja omu amenya ensiisa z'omulumbi namanya nnyo ekijja okujja mu linnya lino ebintu ebimu ku byo nze nga Ssekandi mbirina ebijja okuteekamu ng'ennyumba erongooseddwa gwojjenga wano tukulambuze nti omuyimbi wo gwozza okulaba zino zengoye ezo ziyayambalabwati bwe yafaanananga bwati eno endongo gye yayinga kuva kino kyekino naawe oddeyo eka ogaina amafuta tegammenyi teeka kyeŋŋamba nina akasuuti kenjagala ennyo aka black aka akaaliko amapeesa aga gold ako yakambala n'ogamba omulenzi afulumye mbutuufu omulenzi oyo mukama yamuwa kubanga obanku muntu ayimba nga ne bw'aba azze buzinga tana kuba kukyayogera mu maaso go nga engeri gy'abanyumyemu kusooka n'ojaaniriza mukama yali yamuwa ne kabuuti eri eya ame green ate yali muntu alina omukwano mu ngeri kuba ali muntu aliko ebudaka
nagamba omwana mwita Alex Bweri yamukabira kizibu kyenagamba geno lete ekitabo ne peni nkuwandiikire kakiiti najjenga ejjo sigwesa bitabo Alex ne mu lupapula n'alutwalira mukamu waffe namugamba nedda nakutumye kitabo sikapapula naddeyo naleta ekitabo kali namugamba namukolera kakiiti ajafuna sente ku mulyango namugamba kitabo kino kyolese kati mwengendo okuwandiika ennyimba enkya zijja kuvaamu ssente zimale zibunga nawe nkumalidde enkuba yatukuba Alex n'agenda ku mulyango nasooka yeewunika gwe kiki wampadde kakiiti ngende ku mulyango gyose naye ate enkuba nagambye gera ku mulyango gyose ndoza mutuufu ensimbi Alex oba jya emitwalo nga 26 nja kuddamu oti neeka ennimba era Alex yazijjawo kashe nanga tezinnawe n'agumiikiza n'asolooza nga za ne bazimuwa mwoyo mulungi kati ngaomukulembeze yali amanyenge gye tuyinza okuva mu kitundu ku olwo kati yo Kafeero gw'owulira yannange ngenjakolamu ebintu bye nga tetegerekeka nga tetegerekeka kuba omwana yamutuma kitabo n'amuwa kakiiti enkuba neyetonnya jjuka temufunye bantu bulunyanga kiki anti munne wangane ate enkuba genda ku mulyango zinagambye gyosene zonna eziyo bazikuba komala ekizibu waliwo nga bakola video ya gundi ya Bladina omukyalo oyo senga yali akuba emindi mwamugjawo nakigudde mukama yamujjuula bambi yalinga akola ku radio simba naye nga tukola naye nga mukozi waffe ne bambi yafa embeera wano eyajjawo emabega awo gwe wali omuwabuza asembayo munjogere nyangu ku byonna ebyaliwo biki bano beeyuziza bino bizze bano bazze ebigambo n'obiteeka ku lutambi mu luyimba walutuuma nampulira zibi ku nsonga ezo bannaka ennyimba nga bbiri nampulira zibi batulanga kufa naye nze enkola yange eri bweti bw'obanga otaasa omuntu yenna walaba omuntu nga badde alwana oli bajja omuntu asaagira bw'ati newatula bwati mabegana banga amukutte muntono nnyo naye ng'amukkirizaamu akomye okulwana era tokakanga kutaasa muntu atakukkirizaamu kyolabanga nti onsinga omubiri weyime muntu alwana nga takubadde budde kumutaasa naye gwogera otaasa asaagira nga mwami boogere bogera akomye okulwana si nsonga oba omusinza amaanyi kati oluusi olumu famire nga zitandiza okweyuzayuza zitengawo kakadde okuwuliza abayinza oziruŋŋanya kisa otutaasaako kuba bali abakooti betukooya bapakasi sigwe wamusomesa ne famire gyavamu oluusi balina entalo z'ebibanja simwana wakali gojja omuzungirako semiya ate yali bitya gamasokoye teyaga ntunule mu nsonga naye ddala amazima gojja mu kkooti n'okubuuza boogeri atamulanga ne kitaawo nti ensonga zaali zitya kyekyo singa tega kyeŋŋamba kuba ffe tuli bazadde nsobola otunula bwe nti nemmanya nti newankubadde bano baleera emboka naye ekituufu kye kino kankole ekituufu kulwa mukwano gwange kankugereze kibanga woosanga muka mukwano gwo ng'omulalo amuleepinze newankubadde omukazi asobola okukosebwa olw'okumukwata naye ogenda n'oguwukira ku mukwano gwo nga nti mukazi waffe bamukutte ate oyinza okutta obufumbu bwawe kati ng'omusajja omukulu osirika amaka ne gatambula olunabe lw'ekibuga oluyimba lwo kibuga kyali kimaze kunyiga wali olengedde ensinga bw'eyinza okuba oba wali olabye abantu ababeera mu kibuga n'ogamba mbutuufu ekibuga n'ekyalo omuntu wadde ndi mu kibuga naye waakiri kupaakupanya obeeko n'eri kubanga nga wagaye nti lwayimbibwa emabega naye nga covid awedde abantu basinza okuza nti oluyimba lwali lwama covid nga zze tyoluyimba naye amakulu gaalwo geegano kakati olunabe lw'ekibuga ndowooza mukama wange waberedde
ebulaya alokakoma mukama amujjulule mba ndi ku lulimi ngwenze zitambula n'ebitabo byange we mbeera emirundi gisinga mba ndi ku lulimi neŋŋamba nenfuna oluyimbo lulina lwe ekibuga no n'osooka otunula wano ku lubimbi w'olimye n'otunula ng'ettooke ly'ogenda okutema ofumbe weeriri oluusi ekidoodo oba emboga oba kakino gaakoweekali kati ekyokulya kiwedde weŋŋenda okwebaka nninawo kati ali e Kampala kino agenda kijjawa n'ogeraageranya eri n'eno ate mwannyinaze mwannyinaze byebizibu byetugattagatta ng'abantu lwaki walutuma mwannyinaze ate ng'ebizibu mu bigattagatta abantu oli ayinza okulooza nti kyabika byo kyali mu famire ya Ssekandi eyo oba alina muganda we kale wetunadda ku bintu nti byonna byatuuka kunze lwa nsonga omuyimbi gw'ensinga yalina ekitone ky'okunyumya n'akufaananya yali yali basudde ng'obanga alaba firimu maama bizibu meka tunaamusaako byonna ebizibu mu bwenzi mu biki biki ekyali musabo maama byonna tunaabimutuma kutumbi lwakuba ndi mu kuwandika ennyimba nina ekintu kimu kye mmanyi nti nsobola okuwandiika wano ekintu kakibe nga ebadde true story nnengira lamba za nga ngenda nje kasuka mu mayumba g'abantu buli muntu asobola kukola ki buli muntu alabe nti kino kye kiri ewa mu layini emulimu akagamba nti yafa agumidde ku kitaffe omu naye gwe maama wange akyaliwo kati maama nga yafa naye tukyesobola nti maama Ssekandi yafa ekitegeere naye ogenda okijja mu nnyumba yo era nze nako n'omukyala yanga Ssekandi ekibunjagaza nali nnobye bwe natuuka wa mwannyinaze n'agenda n'agula akasimu wali nga mulimu mulekale ngamba wuliriza muluyimbo ku makyasa namugaga nti batransport nzire so gotuma kagundi ya mwannyinaze eyo otuwemu kavaasi twaki enyimbisa ebigambo ebiteere katuyimbire omuntu ayagala awulire ku ddoboozi eryo eriri oli gino eritali agakati ge bateekamu simaya autotune simaya biki baganyigana kompyuta mu b'enjogera gy'oli bw'obibuukako nkikusaga eno tuddanga bananga embeera za muto wange nyumbwe tuvuze kuli ebula enseko kyekyo tweyanziza nnyo tweyanze ge extra digest mugoba nsonga obubaka bwe obusembayo eri abaana ba leero obubaka bwange obusembayo eri abaana ba leero Katonda si mugwagwa okukaddiya omuntu n'amuwa envi kubanga bonna abazima tebakeera wuwe kumunaaza bigere omuntu buli olaba omuntu alina envi ng'oggyeeko bano bazaamutuuba era olaba ng'omuntu alina envi ng'akola ebyekigwagwa kitegeeza yawangalira bwereere omuntu yenna mukama gwawanzeeko ejjusu n'amuwangaza ku nsi kuno bw'abaako kyakugambye tobudde okiwulirize tegeera kugamba omuntu mukama amuwangaza abeera omuwabuzi ngo banage nti omuntu mukama asobola okuleeta ekizibu ku muntu era ensi ekole ki ekiyigireko mpozi nsaba nkuba omulanga eri abawagizi baffe abaagala mukama wange ono muganda wange temutukoowa bwe tujja gye muli ebyaliwo byaliwo abaana kya mukisa mulungi nti obumu we buli era mujja balaba gye bujjanga woolaba nagawa woolaba swazi woolaba matini woolaba maaka woolaba keeti kuba ensi kyesinga okutwagalamu bwe bumu bwaffe naffe nga ababakumaakuma wetuli mwami boogere Ssekandi waali n'abataka buli omu mu kiti bwe babeera e Kampala mandeevu gyali tusonyiwe abaana bano lwa nsonga ekiri ewa Paul Kafeero kiri mu buli maka ky'ogamba olwaleero nti ensonga za Paul Kafeero ziggwa ofiisi ya administrator general baggala nzigale kitegeeza nti yentegera y'abantu ate tulina ekizibu ky'abazungu abazungu batutega amateeka abaga ebigendererwa byabwe kubanga amateeka agamu getusiba bulipo nti mufuta banakintu mugabanye emmaali yeggweewo olwayo tuli ku ttaka lino bwe tuligabanya neriggwaawo tunaazimbako ebintu eby'omugaso bibe nga biyamba erinnya lino okubitumbula kuba buli mwana gwe tunaawa abamu bawala nga bamugamba nti keeti nti
Tuwafune wadaka puchu. Nina yikaza ngeo bili. Bili. Nga jazi tuundako. Otuwame teke duwa lilo tulibule muu Kafeero. Ati nga keti hatunzeo. Mm. So abazungu wabayi bayi kwa mateka ganagamu. Gari gayamba bo. Mm. Kajitwe bantu bakuju kuju. Elaba koze kubintu mbagamba. Mutuwe ne family yu. Walawe kulobulu njibu erinye. Kumango bukaga obwavu tebogo wika waka. Eh? Omazo bugo bawo. Emari mujigabanyiza ate muze kuziru. Bubata nkapa omayo muntu anakugaya kusonza mumu nenga noroga lumukala aja baba bebala bebala mayo yali yabwe naye nsabensi etuddukirire obutakkanya bonna obumulumulu bonna bwagenze na gine emyaka tubadde musomo twabusindikiza na emyaka egigenze swazi wajja maso go ku programu yokula kulanye wa Kafeero. Tugani mvuka tayamba denga mpale ilibweti wa ngamba aa. Tuli mabega we. Uyo ya zene inga tuli mabega we fuba mwami Ssekandi. Abama kanzu. Tusi indi soyo. Mwasoga mwecha gamba checho. Tua gala masaba ya kaya kane. Echiroto cho mwami unu. Bambi cheme kufa. Chibinyo mtu ya daimba makuru. Eh? Kubanga ate mulujalwe. Mumuli teri bya makuru kubali no somuze maganti njaga abantu balabe Kafeero ensigo yanyaga buli kimu kubanga banyaga Kafeero bali bantu be teri yanyaga Maria Paulo ngali ngatamuli ku lusege kati obo binyaganga obumanyi kuki kali njaga mukama aswaza abantu Kafeero go banyaga Maria ne kulukuta tuyambise emikwane gy'abantu egiriwo n'erinnya lye olusozi luno otuko oddujjako gye bujja nga bwe otunula obwasikiriza nalabako kagundi kawalagi Kafeero walagi Kafeero walagi enteekateeka bwezibe nabijja kuba byongerwamu amaanyi gwe oli omukola nze nali mukola naye ne Ssekandi omanyi wa ebintu challenge ze tufuna mu bulamu naddamu n'endowooza nti ne wankubadde entembeeta erinnya lya muganda wange ono naye ate era ngenza otafuna muntu alitembeeta kuba nange be nazadde simi byawuuza kati Kafeero walagi aleke ekifaananyi kya Ssekandi ogutali musango gye bujja nabinjaga okukola era osanga ku Ssekandi gwe bw'osanga omuti gwa ssabbuuni nga guliko Ssekandi oba ompagidde bw'osanga pakiti y'amajaani ng'eko Ssekandi kuba kati ebimuteemu nti nfunye okusoomoozebwa nti mbigamba abaana babannange nga bakwaki nga bamaze bali bamaze genda kati nange n'okubikola nga nkyaliwo n'abaana balange mbalage nti kitamwe gwe mulaba oyo alimu ssente ate mu ngeri endala nyingi okitegeera kimuganda we tuyanza nnyo tweyanzeege amiina mwebale okutuwa akadde ne tuwayaamu ebigambo by'amakulu nammwe mwebale kujja kubanga ebidduka ebyo tebiyitikamu era abakyala amanenya nnyo n'akuvuma nga akuvumira ku ssimu tonatuuka mu maaso ge kubanga ebidduka tebiyitikamu teri avaako kanaga nga ngene funa ku akisidenti wano emukono kangene kaboda kakonemu kankonemu kuwali kakati omukazi kyagala n'akunenya byonna byakunenya ng'oluddeyo ng'omaze tuuka waka kati n'olw'ensonga eyo mwabazi seyegguse nsamu mbeebaza okusooka nti muzze ne mututtira obudde ate nsaba mukama abankulemberere aboneyo musinga okuyaayaanira kale tuyanza nnyo tuyanzege n'olwessaala ennungi bwetyo nzeese sanga bate the great Ebintu Lukwago ne Dan Mugoya and extra digest mugoba nsonga.